Okay, balamu siza kome wale kutuko vile hatu ina Rose Construction kuzile msavu mnana mnana chinana mwenye asavu mwe mwenye mwenye mutano mwenye wale jemuko la balamu siza ako wabula mbuga mabutia obutia ala Kasule Lumumba Secretary General NRM avudeyo na tisa tisa na alalika baga na wakuwate His Excellency Bobby Wine bamukolele asavye Electoral Commission ekwate Bobby Wine bamuteke kwa jibaita home arrest nga yakade Kampala baga manti bafunye mo kutia oluvanyuma lw'omusajja okugenda Northern Region Arua ebitundu byagenze byonna nebbi Soroti Karamoja region zona ziyatambuddemu wawawa Moroto paka Mbale obuwagizi omusajja bwe yafunye love ensi gye yamulaze support gye yafunye mu butuufu this guy bafunyemu okutya bulijjo bamanyi nti Bobby awambako wano mu centro moka district singa komidasa n'ebyafaayo byakoze mu byalo gye yabadde byabanga edobatisa mulondi ono omukyala n'asaba electoral commission mbwamenya amateeka ga COVID-19 n'ebirala nti olaba yakanze Northern Region n'agirihanga agisensebudde kakati olwo wano mu centro ku business center bafunyemu okweralikira nti bwanabaze mu business center wani Kampala ayinza okumaliriza nga business center gisanyalaza ng'ekibuga akirese si kye kimu era enteekateeka eziyinza okubaawo n'okusaba kw'omukyala kwasaba nti loodi ono wadde Kampala ateekebweko home arrest abe nga tava mu maka ge kutalaga Kampala kunoonya akalulu kubanga embeera mu Kampala ayinza okugireka ng'agisanyalaziza yageze n'akuba kampeni yeggule yabadde emayuge muganda wange omusajja yakubye ekisaawe ne ngaba what's going on here obwokitegeera so abasajja be NRM bo baatya dda ebyaddala akalubana akayita walala naye nga weka omusajja Bobby Wine alina amaanyi okulimba kubi waliwo ebintu by'otunula n'ogamba mu butuufu naye Bobby Wine obuwagizi bw'alina Bobby Wine pressure level gy'aliko muganda wange nnene currently so bafunyemu okutya naye nga bekwa kuyugumya ayugumiza ebyafaayo byo amaze obigenda muntu mwaka 2022 the biggest opposition member mu Uganda yali His Excellency Kyagulanyi Ssentamu aka Bobby Wine so katulinde tulabe oba okusaba kw'omukyalo no Lumumba kunakkirizibwa oba kunayisibwamu oba Bobby bana amuditaininga ku home arrest okusobola okutaakiriza business center Kampala ereme kukyankalana oba anything else will be worked upon naye ng'ebiriwo mutuufu bikanga n'embeera ekangira ddala so omukulu ono His Excel Kyagulanyi Firebase Bobby Wine bibyo biriwo presidential candidate wa NUP bayinza omulya singa banga akomyewo n'omusipiri waka oba Justin ono yabadde akubangulwa yiwe n'aboozize naye nga mu butuufu amateeka ga COVID biki bikyo tebikyaliwo bannange kampeyini zebakuba bakuba ziri kampeyini v'omwange va ku bino ebadde muli kosima ya politiko biki bakuba ziri kampeyini v'omwange bakuza Museveni zagenda akuba mbu afema meeting ako bakungu woka bagezaako kwanga mutaasa nti sokuba kampeyinizi yabagaba si yayita abantu nakula bidoo abantu bade bemayuke nga bawuga mu mazzi bakurosinge mu kariva bagenda meeting e Bobby Wine sinne onorodi kale nze wa Sir Manuel bwe banyonga mtukubeli.